akatambi kentansi nako wali munnange ateekeko omuyimbi Palaso kw'osaate ne Shiba Kalungi jogera nti no babadde munnange wali mu Haso omukyala Shiba Kalungi omuyimbi Shiba Kalungi engeri gy'anyenyezaamu amazina ng'oyinza okugamba nti nno si muzito ng'oyinza okugamba nti nno si mamatuusu muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi omukyala yeekukumudde amazina ne ŋŋamba bannange kiki kino gwe alaba Jaminat Yugi naye nga bambi lyaso wali zibadde ate muzigo mwerere muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi era nga omuyimbi wuuno munnange ate Palaso avuddeyoko n'akonfaminga wali nti no agenda kubeerayo wali mu neeyanziza konsati kakati ngenda sooka ate nkuwa akatambi ka Palaso ono ng'ali mu konfaminga wali wonna ate ndyoka enkuze wali kulema n'amakula engeri gy'ayimbye ne muwala we akayimba Palaso Shiba Nganya October. Hey, Palaso Shiba Nganya. Yo, what's up, everybody? Abawagizi ba Shiba mwena tubakowola Nganya October. The queen is walking. Yeah, man, let's walk together. Tuze kubeyanza, tuze besi misa. Ebanga lyonnali tuli number 1. Yeah, man. On 4th of October, Queen Shiba Lugogo Cricket Oval massive concert neyanziza. Tweyanziza muje tubeyanze muje twesime Nganya October for the queen. See you there, my ladies and gentlemen. I'll be one day. so nga ate nga nkuziza munnange akatambi kenkuzizaako kalema namakula ng'ali wali ate ne muwala we munnange ate omuto wali ate nga bali mu kuyimbamu ku wali oluyimba olwakabi muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi bannange omukyala lema namakula ayina eddoboozi ngambye bannange waawo abantu bakomentinze wali nga bagamba bannange lema namakula ng'alina eddoboozi omwana ng'atuula mu ngoma kakati nno kaakalo nno akatambi kengenda okubeera nga nkulekera ate nja kuba nkomawo mu maaso awo. I love you.